You mean even a chapat maker needs a strategy? Eh, strategy yengeri gyova wano paka wali. Kati kankuwa ekyokulabirako. Noono omukyala omutembe yeetikka amenvu era wali mu yeetaaga jam. Ono omwami gwe nawadde shout out, omwami owaggagawala, Mustafa gwegambye ow'amaduuka, yatandika yatandika mutembeeyi, hawker, ng'atambuza busimu. Omuntu atambuza atya obusimu n'abeera nga kati alina amaduuka nga 7 nga gonna gajjudde electronics? Abeera alina strategy egamba nti newaakubadde ndi mu kutambula, nina okutuuka ekiseera nenfuna akagundi kange. Oba okitegeera kyegamba nti naawe olina okubeera ne strategy nti sigenda beera nakantu kano katono kokka, kajja gejja, naye kanaagejja katya, kanaagejjerawa, n'ayongeramu biki? Ebyo ebintu bw'obirowoozaako nga tonnabikola ye strategy. So owa chapati ayinza okuba alina manvuuli, tugambe nasigiri, kwegamba kimenya mateeka owa chapati okulowooza ku restaurant ennene kubanga atunda chapati? Yandibadde agamba, "Okay, enkuba bwejja wano nvaawo, kesisi bwejja ensenda, ndi kumpi n'omwala, siri hygienic." N'atandika ogamba, "Ngifuula ntya restaurant such that finally maliriza chapati weeziri, sausage weeziri, Chai waali. Chai waali n'engaziya bwe ntyo." Ebyo bw'abirowoozaako engeri gy'ayinza okubituukako ye strategy. Ye strategy. Yes. Okay.